mbuulire nsoose nenkubuuza okkirizibwa okubaako oludda lwekubirako oline waba mugandawo siina nze tabu na bebeku na bobi wine oba siina tabu na kisaidi ainaremu oba fbc ekibuuzo kyange kirekiriki gwenga munnamawulire okkirizibwa okubeerako oludda lwekubirako tokkirizibwa lwaki ebiseera ebisinga abantu bavaayo ne bakunokolayo nti ngeyekubira ku ludda olwa bebekoolda sekubira ku ludda lwa bebekoolu ekinkiddamu nenkibagamba bebekoolu mukwano gwange nnyo yinza tiyampa nobuba chairman wa gagamel kitegeera I'm a decision maker mu gagamel mbwekiri mu gagamel kyonna kyonna nkimanyi it's a family a family yeri awo family bebekoolu ye ali wano abayimbi abalala bakwano bange era nabo bakimanyi agamba tugambira ku big size tugambira ekitegeera bakimanyi naye nabo ate mu kampu za mbeera eko ati nkola ku radio nina okkuba enyimba za bobi wine nina okkuba enyimba za kamiliyoni bebekoolu aba takwatagana ne kamiliyoni oba bobi wine tebinkwatako byabwe nze nkwatagana nabo nokuziikako tata bobi wine nagenda kuli bobi wine mukwano gwange kamiliyoni wafuna obuzibu ngenda webankuba recently sometime back nze nagenda ekollo nemusitula nemo you know people like hey, that was nyama bebekoolu yammwe nenze okubeera nga gwe omu kubasalawo mu kibiina kya gagamel olowooza ekyo tekirina ngeri gy'oba osuusuutamu kibiina kino nemirimu gyo ng'okisembeza nnyo okusinga ebibiina ebirala tekirina ekikulu kiri nti ekirungi kya gagamel be bakola gyebiri kuba waliwo okusika omuntu ngaolaba taje omuliko omuwagira naye osika musike baayo naye ngaomukuba abantu mumaaso aga nedda talinakuba naye kirungi obiraba bivaayo bibala birungi so seetaaga kususuuta olwedde kyo kyesuusuuta kyokka kuba sijja sikola ku obukedde efama sikola ku tv kyoba ki bagamba mutino kati ndagidde mukuba luyimba lwa gundi kati ndagidde aa kikola kyokka byesasanya byekambo bebekoolu yakola ebintu nebitambula mugagamel ani muntu omulala gwetutunuulidde mukuyimba mukuyimba nga tugjeeko bebekoolu tulina abaana abapya naye tetwagala kudda mukusosowaza nnyo baana abapya nnyo waakyatugwako wakiraba rema naatugendako bwatyo tugamba e abaana bano bwogezaako omuntu aliaku omuteekeyo ate atuuka n'abenda ebiwawaatire natugamba no kati bebekoolu katusoke tunire brandi eyo baana batubakolekola empolampola kino kitegeeza gwe ssentebe saako n'omwami eyakuwa obwa ssentebe bebekoolu mu kaseera kano tulabanga bebekoolu ye gagamel tetulina muntu mulago tusobola kugamba nti ono ava mu gagamelsofa gwe tulanga gagamel tiimu weeri abaana abayimba webali nnyo bangi baroni baani webali baana webali naye tebanatuuka ku levo waa kati omwana omuteeka ku levo mumutegeere twetaaga nakolayo ne kolabo n'omukulu ate omukulu naye tanakumatira baana abo mubatuusa okukola kolabo naye akyabagezesa balabike mutino omanatuuka ku levo yajabateeka yagambe kati nkuwadde nkutadde kantusobola okulaba nga boolaba golden ban ojakulya gundi negundi ojakuladde new eagles gundi negundi negundi naye tetutyalo kati twakiwumuzaamu katujja tuzimba bebekoolu kyovalawe going now international tukyusizaamuko tubayozaayoza okukyusaamu twandyagadde okumanya mwayawukana ne Farida Ndaus kyetukyamuyita no Farida Ndaus ekyokikusanyusa erinnya mubwaba ali agadde likozesa sijja genda mugambe ndisanguddewo kati kyogamba yalyesibako oba lyakwata bukwazi Ndausi linnya lya business ate lyakwata nnyo kubanga bamuyiranga Farida ki kati tayinza dijjaku bamuyitanga because yali mukyala wange by that time naye mukyakyo tuba twagendayo abeera ndawula naye ndawula terijja kutunda kuba Ndausi yeritunda alina okubeera nerinnya eryo asigaze that amaanyi sokkakozesa erinnya gwe kyogamba muno Farida asigaze eryo linnya kufuna amaanyi Ndausi sirinnya tono se nyabo sirinnya ddene that's why ndesineku program eno omuntu waba
Ndawuse sebo, erinnya litali tono. Mwawukanye ne Farida Ndawuse ofunye omukyala omulala. Watugambye mwayanjula. Mwinamu abaana basatu. Ate ono gwe tuwulira Queen Jennifer. Queen Jennifer y'omu ku bakyala yaliko mukyala wange. Naye wamugwasa n'omuteeka mu nnyumba. Nedda. Atuzaliyo omwana nga omuzaana. Na contributing ogazi ekika ky'abalangira n'abijja ab'ekkooki so ebibye bireke. Kale ekyo nkivuddeko kyembuuza akyali muzaana waffe bw'aba yakuzaalira omwana abeera ki era gyali n'omwana n'omumbejja era omumbejja mulungi asoma afuna buli kyayagala kasaakuba daddy this ngakifuna mubeeremana amufuna Ndawuse emirimu gyakikola ati agatta atya okubeera ku radio ate ng'eno ali mu bayimbi obulamu bwa butambuza atya yamaze okwanjula mukazi we tulindirira mbaga njabaita agambye ajja tuyita katusooka tuvulemu katono atubuulire embaga yadde tovaawo